Nze ndi fit. Bane muli mutya. Yeah. Ekivulu ky'omulimu ekivulu. Tuba kuyimbira abantu abazze okwagira maka Mukisa. Abantu abazze okwagira maka Mukisa bafuna. Era be bali kujja kumuwagira. Ekyo tukisaamu nnyo ekitiibwa. Andi tutakolerera bamuyisaamu maaso. Era nkimanyi n'ekyaliko. Tutakolera abamuyisaamu amaaso. Abo babera ku side ya stand. Tukimanyi wali side ya Katonda ya stand. So kati abakuyisaamu amaaso be bakulemesa okukola ekintu kyagala okukola mu bulamu. Kakiraza naye ayingidde mu byafaayo byaba babategeseko ekivulu mu industry kubanga waliwo bekirema okukola ki. Olaba production ennungi okitegera abantu balina vibe weewaawo olu stand up tebadde engeri gye tukola ki gye tusuubira naye kyemmanyi nti engeri abaana gye babadde bino biri n'obwavu biki baatuseddemu kati ne ku ssente naye ng'ate byebyo ebimu ndowooza ebyandibadde bigamba nti no biziba ekiki ekituli kyonna nti twandibadde tutambula ku sente zaffe ne tubalemera naye nga kyonna kye kiri sho tugikoze ate nga yaddala era Martha big up on yourself. Thank you so much for believing in yourself and supporting yourself okitegeera ne ttiimu ye yonna. Ebyanti bye bintu biri bigambye okukyusaamuuko okumanya ekifo kyennyini walina otutegeka ekivulu ate era n'okumanya abantu mu mbeera gye balimu naddala mu bintu bya ssente okitegeera kintu kikulu nnyo kubanga Martha bafaani balina bangi bavubuka ndowooza akasente kano ke kabadde akangi gye bali mujjukira waliwo n'ebivulu ebirala bibaddewo nga oluusi nga akasente kano mwakoze eki kabaddemu kangi kyekyo naye nga kyali kyaddala. Federation ki? Just mbiwulira buwulizi ne mu group gye bakoze enamba yange mweri bantaddemu nsobola okulaba ebigenda mu maaso bye baliko naye nkimanyi bali ku kozi ya kukyusa industry. Fe abamu ne tuba oluusi tetwabaddeyo mu biki bigenda mu maaso nekiri nti bode y'abayimbi yakoze eki yabaddeyo ate basazeewo ate ne Kenzo oba n'abalala bali kakiiko bwe baba nga bali ku kozi ya kukyusa music ekyo kye tunoonyera kye twagala kubanga tuli mabega ate nga mu Africa ffe tusinga okukola ki okuyimba ebyaddala naye kati bwe baba nga kikwatiddwamu abantu abo nga wembalaba ne beekolamu akakiiko shiba ate vice biki kati kiba kinyuma nnyo era industry yagala okiraba singa kivaamu ki ekyenjawulo okitegeera. Kiraka ndoza tebannakitegeera bulungi nga nze weggambye nti sisobola kuvumirira oba kwogera ku kintu kyesaabaddeko ku bantu okitegeera abatandise ekintu naye bwe baba nga ekintu gwe kya bulungi kiyamba eggwanga ekyo tulina kudda mabega gakyo ne tukola ki ne tukiwagira. Yes bro bwe kiri munnange oluusi tetutegeezebwa naye wano engeri gye bakoze group ndoza tugenda kuba tubikola ki tubimanya naye nga oluusi tetutegeezebwa ate n'ekirala waliwo abali kakiiko ako manyi industry yonna tegenda kubeera muki mu ekyo bwe tuba tulonza akakiiko kubanga abaliyo balonza akakiiko tukkiririze mu kakiiko ako okitegeera tubeeko kye tukola kubanga abayimbi abalondeddwa balaba si battene bayimbi baki batya amanya gaabo gaswaza batya okukola ki naye nze kyemmanyi mu byonna bye tukola tubikola olw'obulungi. Bafunye ssente bwe kiba kirimu akasente bakakozesa okukola bintu biddako nkimanyi ako miliyoni 5 biki tezibamala naye ziyinza okukola ebintu ebyaki ebyaddala ebyamba industry anti ziyinza okuba nga za meeting gye batuuza bulali kankubulire tuli mu nsi kati ey'okutegeera ekintu bwe kitaba kyaddala kiba kigenda kukulabisa ate ennaku zino ekintu bwe kikulabisa ne famire y'abantu tebagikola ki tebagisaasira nnyo kiri awo oba biki bagamba ekintu kino kyandibanga ekyegu naye nga nze ndaba kya bulungi ekintu ekirimu abayimbi abaddala abo bonna muganda wange. Anti abantu bangi baagala ebyokufuga mu kuyimba naye nga ate abaagala okufuga ebyokuyimba abamu tebabikola ki tebabimanyi abamu bakitwala nga ye bwakikola ki bwakitegeera abamu abeesimbawo bakyalina mu competition yaki ya music omuntu nga weesimbyewo ku bintu ng'ebyo bw'oba nga okyavuganya mu music ne weesimbawo kati ku bintu ng'ebyo kireeta oluusi bw'oba nga osanze omuntu atali ayagaliza kubanga abasinga kiribanga bolaba bano bapurezidenti abasinga nga badde muyimbi amaliriza program ye takuba music mutuufu
kubanga abamu otegeera feeling eyo era kiba kizibu naye tugende n'ekyo mwana nina obuzibu ku bantu olaba nawe yankubako eggulire ndi naawe ate nga nkwagala kitegeeza nti nkwagala kati oyo Roger just nali muweereza bubaka naye nze sirina buzibu na muntu Katonda gwe yatona mu nsi nga ate alina ebyaddala kati nze ate ndi muzadde kati okitegeera abantu abamu ate abonabuza mbaddeko tata waabwe kati kiba kyaddala era firimu naye nga bronze kati nawe sisobola kubanga nyina omuntu gwe nyiigira naawe kale nyiigira omuntu lwaki wamakali gwe omuntu ng'oli wakabi gwosinga olizo nyiigira omuntu anti ye muntu owakabi ye muntu owakabi Mukama Katonda omanyi n'abagenda ne babba bajja ne bamusaba naye ate ne bagamba yabawadde kati nze ndi bigger than that kyova olaba nina okusonyiwa alina okuba nga akafuna kubanga obona abantu batandise okwetereza kitegeeza obubaka baba bukola ki babufuna kubanga akimanyi nti daddi ate nga mu kintu kino firimu nga tulina ebintu ebyenjawulo ebimu mu mikwano gyaffe bye tukoze nga babiragiramu eyo love ng'oluusiya ate nabo bennyini ku saidi yaffe balina era bekoleze ki byakoze kati just bwe kyo bwe kiggwa nga tukwatagana nga tebya ddala buli omu ne yeetereza kuba tuli mulembe gwa kuyirigiziganya tuli ffenna buli omu ali mu kuyigiriza munne anti kakati firimu bweri ebigundi birala okitegeera ate kati sikyayagala kwongera nnyo magezi mu bantu nga bagenda ate kunwanisa kubanga bagenda kuba gundi bizinesi nga bagiteekamu muki omuziziko nawe okimanyi bulungi ebyaddala mu kintu ky'okuyimba tulina ennamba gye tukola ki tulina nnamba lesita tulina nnamba ffe tuli motoka mpya etalina nnamba esisira obuki so enabintu anti muganda nge gemaanyi golaba nina gwe genda ti omuntu nti Bafana nayimbanga gwe kyovula nti lunaku nsobola okukolera oluyimba olusinga olulala abantu abamu bayimba obuyimba bwe bumu basabira naye gonda genda obuze muzikwa gemaanyi ago bro anti era kati waliwo byesikolegana naye naye nga ate waliwo byenkola ki bino bw'ate simanya gundi yatabudde emmere ate gundi yakoze eki waliwo byesingiramu nti ate baliiridde ku lujjuliro ate babadde naye mwesanze mwebuzizzaako ensi egende mu maaso kiba kyakabi